Sebo ne banyabo abatuze baffe abenna kifuma tuze wano kubebaza na kubasiima okugumira ebigambo ebingi okutiisibwa n'okukuuma akalulu kaffe akalulu ka NUP akalulu ka Kiwanuka Sulaiman akalulu ka Kyagulanyi n'akalulu ka bakansala akalulu ka Maniyo ne bakansala bangi. Of course bangi batunyaga tukyabanja tuli mu kooti ez'enjawulo nga tugezaako okulaga kooti butya bwe batubba n'okununulayo ebitundu byaffe ebyabbibwa. Naye mbakoowola nga ndi wano basebo ne bannyabo temuwa omukisa yenna omuntu gwe balangirira nga si yeyawangula. Era bwe musanga nga akutte omuzindaalo mugumusikeko. Yembeera yokka gye tusobola okuteekateeka ne wetugenda mu kalulu keero si wano. Singa tetukola bwe tutyo nako bagenda kukabapako. Abantu nga baalya kye batalina kulya ne balangirira ne balya ensobole temubawa omukisa gwonna okulinnya mu bifo najja wano nga yeerangirira muli emmeeya wa wano. Mmeeya wa wano eyalangirirwa si eyalangirira basebo ne banyabo. Era omusango guli mu kooti. Tubeebaza olw'okulonda muganda wange ono Kiwanuka Sulaiman. Tubeebaza olw'okulonda Amaniyo ne bakansala abaffe bonna. Mu bufunze disitulikiti eno twagizingako. Kyagulanyi yagiwangula, NUP yagiwangula, basebo ne banyabo ne batubbako obwakiyamaani bwa disitulikiti. Nakyo tuli mu kooti. Bwe muwuliranga nti nno basebo ne banyabo omusango baguwadde olunaku mwanguwangako ne mulaba Lukooya bw'azirikira mu kooti. Emirembe gy'Omukama Katonda giwere nammwe. Yankubye essimu akalulu kakaggwa n'ekyamukisa mubi teyafuna kaadi naye yasigala alwana. Teyafuna kaadi ya NUP ku lw'omulimu gw'okoledde NUP okulaba nga essaawa zino wadde tewafuna kaadi. Nsaba naawe olisiivinga epikipiki eriyo. Nsaba ne banyabo mbadde nsaba osiibeko abo abantu basatu bokka basoose n'okumulangirira nti nno addiziddwa ku mirimu gye gyonna gy'abadde akolera NUP, n'okumubuulira nti olulala bw'otafunanga kaadi oyimiriranga mabega waagifunye ne kisonga. Naye kati osonyiyiddwa era ddayo buli ofiisi mwe walinga owa NUP ddayo gitwale. Kati nze overall people power bali ebintu bya NUP mubirabye. NUP bwete wekola ki? Bekola mbadde mbalaga muganda wange ono abantu byabufuzi byange mbadde mulaba nga mbikola nnyo.